Fuso yali ku namba X37W ebadde esimbye ebbali w'oluguudo ng'etikkula amanda Eteguse ne yeesogga galagi ya piki piki. Akabenje kano kabadde ku kyalo Kamuli A ekisangibwa mu Namugongo Division Municipality y'e Kira ng'omuntu omu afiriddewo mbulaga. Bakinzaawo ey'amanda n'etteguka netandika okutambula, abantu batandika okkuba enduulu nekkirira Ddereeva n'asituka waliwo abadde n'alinnya mu mmotoka, bwagudde oluggi bwatu ne lumukuba n'aggwa wansi n'afa naye n'emmotoka n'emugwira. Kigambibwa nti emmotoka okuteguka Ddereeva waayo Moses Buganya ow'ekibuli abadde avuddemu ng'atudde ebbali ku dduuka era wanaagezezzaako okugibuukira ataasa abantu n'emugwira n'emuttirawo. Nekkirira kati bambi abadde adduka ye gitaasa kati n'akwata oluggi nemukanyugaeri anegwa. Bweteguse muzeeyi abadde wabweru driver najja anadduka ajja gitaasa naye bwetuuse wano walabanga wagonvu neeva ku kkubo neegwira ezo galagi, abaana ba galagi bo badduse naye kiweziri yazigwiridde. Omusasi waffe watuukidde mu kifo kino nga poliisi ezikiza omuliro ambyulensi ako ne kabangali za poliisi eziwerako zimaze okutuuka. Omu ku beetisi b'amanda aganyibwa okusimatuka akabenje kano asisiza abadduukirize. Poliisi ng'ekozesa emmotoka za kasirinji bbiri gitwalidde essaawa ttaano okubinula emmotoka okuggyawo omulambo gw'omugenzi Bukenya. Poliisi ssaako n'amagye basiita nnyo okugoba abatuuze abadde bagala okulaba mu kubakoseddwa. Mu kubikoseddwa mwe mubadde galagi ya SSW Investment nga n'abadde batundirawo sipeya wa pikipiki nga waliwo ne pikipiki eziwadde ziganikibwa naze zoonoonese. Omusasi waffe agezezaako okufuna poliisi okubaako ne kyetangaaza kyokka nga baganye okubaako ne kye boogera. Ddamba Taddeo yakusakidde eggulire lino.